Labye nnyo nga content bono mukola n'abaana bamanyikiddwa nga tuli bulala family. Lwaki ku share eno tosobodde kubanga ate obeetabyamu n'obutabasa ku posta? Tusuubire batuli bulala temujja kubanga ate mukolera ddala mwenna olunaku luno. Ndi sure watandika okundaba nga ndi online nga sinakola na batuli bulala, right? Sikyekyo kakati batuli bulala nabajoyininga nali nabo nga tukula naye lwaki tebaliiko ku sheno? Ensonga lwaki tebaliiko ku sheno nti nganze emusisitaboni mbaddengawo before even nga temunakundanga njoyininga batuli bulala, si bwe kiri? Siri wafe okutegeka sho. Kakati bwe mba nga ndi wafe okutegeka sho, lwaki batuli bulala mbambateekako? Wembanga mbataddeko kuno kitegeesa bagenda gamba batuli bulala bategeseko wasisibira, si bwe kiri? Ate nga show eri the best of MC Stabon, si bwe kiri? Talata so kati bwe babeera nga show eri the best of MC Stabon ne nteeka ka abalala, kitegeesa kati nze mba nkiikiridde ba TikTok okutegeka show. One man is what? Amen. So ekyo kiriwo, ensonga lwaki saabataddeko, saagala bantu bagambe nti batuli bulala bategese. And that's why you kuno labako TikTok omu ayivo official. Atenga na esi content creator kale ngameti si comedian dancer. Kuno tola ko comedian no kubanga nze nkola ki? Neema. That's why olabako bayimbi. Tuba tumanyi nti baba bakwerekedde ko nga bakyaliyo. Anti kati ebisele ebisinga kati jukira erinnya tuli bulala. Kiyinza okubanga kinene okusinga ku linnya lyange nga MC Stabon. Bwe mbateeka ku kasoke malayo. Bwe mbateeka ku abantu abajja kulabanga abatuli bulala bakoze ki? Abategese yiyo question. Kikyo iyo ansa gyensobola. Oba temulina nkwata muli mu mbeera ki n'abatuli bulala? Kuba ebiseera ebisinga tubadde nga tubalaba mu sho nga mukaayanira akasente mu mbeera ng'eyo. Tugambe nti mwafunamuko obutakkaanya kyova wabaawukanako. Kati siri bwe kiti. Nze ngenzo kyenkugamba nti nagenda okubeera mu batuli bulala ng'oledde omumanyi, si bwe kiri? Kakati bwe mba nga sikoze na batuli bulala ky'ogamba ebyange tobiraba, sirina komedi bwe nkola nga ndi omu. Taliwo. Waali kati komedi wabanga waali, tali muntu asobola kunnyumbirwa nga ndaba nga nze MC Stabon. Osegedde bulungi? Waliwo komedi bwe nzannyanga nzannyanga abantu bangi. Osege nezannyanga omukazi, nezannyanga omwenzi, nezannyanga omusajja, okimanyi mbuna abantu abamanyiridde nnyo. Osegera bulungi. Naye kati muli mu mbeera ki? Enkolaganayo nabo. Enkolagana yange nabo? Tunyumya. Mwayawukana? Tunyumya ku masimu. Naye nga mukyakolagana? Tunyumya ku masimu. Tuzeemu bulungi kye twagala. Kiki kyoyagala okumanya? Kati omuntu gw'onyuma naye ku ssimu oba okwatagana naye bali. Kikube wano. Kikube. Agenda maaso gwe buuza. Tunyumya naye. Ensonga lwaki? Question eriwo nti lwaki tebaliiko ku posta kusho gye nategese. Naye nkuddamu ne nkugamba nti ensonga lwaki tebaliiwo saagala nsi erabe nti abatuli bulala nti oba abantu bazze ku lwani. Nakuwerekeddeko erababeera eri bwe bati ku posta nga bwe bataddeko liri pazo n'omufunza gwe n'ogaziwa ku posta. Anti kati nange ngaziwa olwansonga nange mmanyi amaanyi gange. Si bwe kiri? Baakulangiddeko mu mbeera ng'eyo. Tebanangiddeko. Bw'onzirayo vidiyo. Anzi so kwe namba zawe n'obabuuza n'obakwenda ate obanga mwogera bandibadde labakulangira. Tokaka muntu kukola kintu kya bwereere. Tokakanga muntu kukola kintu kya bwereere. Seera temuli muntu. Tokakanga muntu kukola kintu kye gw'oba tokiraba nti ninasho. Eyi oba okiraba nti ninasho. Niki buzibu ki obuli wakati wa TikTokers? Bwe kidda ku nsonga z'abakazi mwebeeramu abeekubakuba busawo. Nanze nekuba nani? Nze mbulira nti Stabon bamukwata alwana yebba n'omukazi. Nze mbulire. Ensonga z'abakazi zibatabula, akasente kabatabula. Anti nekubuuza mukazi ki Stabon bwe yali alwanidde oba video ki gye balaga nga alwanira ssente gipulayingawo? Agaali mu nkuubo. Bagamba bali mu nsonga za Patricia. Bituufu? Tiwali wekwanyiza Patricia ensonga lwaki bwako? Wawulirako ensonga nga mwawulirako nga MC Stabon alirimu. Obeza okuzannya. Bwe mbulira nti mu byagundi ebya Patricia Sabi mbulira erinnya MC Stabon we lyayingirira awo we lyafigitingira ne liyingira. Ati mbuziza. Erinnya lyafigitingira waawo munda awo. Bwe mbulira nti Stabon Patricia gwe limbulire.
Rachi na like na kola kona abatu libulala. Ndi walo comedy gwe nakola ange bisere bisinga yogola ba nganzanya na nzanya mna abantu banji. Kati abantu batu kechani bagamba. Nayagala abantu bamanye ti stable yasobola kuzanya nga ayogera. Sobola kuletinga skit ne ngamba ngenda zanya nono ngenda zanya nono ngenda zanya noyo sitegira. Kati nayagala ensi era benti a multiple talented. Sobola kuzanya comedy nga sogera ate so kuzanya comedy nga kola chinga ayogera. Chwe muno walo wadeta chimaiti so ano kuzanya stand up comedy. Uchimanyi atenga musoboli na ndala. Awochi tegede. Awako zembo roji. Mtozi zembo roji. Awozi za achoba. Kuvozi za nengamba. Guwaba sango tia mbela za wezo kwe isango chakula gani ya ndala wa muna po. Mbela za wezo kwe isango. Nama sanga isanga abantu. Yee. Tebali muko msoso mbezo. Mwagona. Bali isanga abantu. Nekati ensi na oji manyo. Ensi mbela mu abantu wababina abachi. Nabarungi. Chitegeza wajaba wao. Ya kanaba sange yunga wanabe isaburu mingi. Katibu babu wao. Mbufunza nae wakula family hiyo. Eriwa. Hiyo. Bajita batia family. MC Starboy. Bajifaya. Wario jiulideko. Amba nukula family hiyo. Ngaba hiyo webaine ya. Ngenge ninyota jiulida anga kote hiyo. Justo vila na mikuano jodi kuyamba. Kune yete hiyo. Enaichibuzo tata. I'm not sure if you're a fan of the show. Kakati abandi agadde okufollowinga sheyo oba okunsupportinga mu ngeri endala wena. Enamba waliwo enamba eziri ku platforms zange osobola okuyita kwezi enamba. N'okuba n'ogamba nti oba Starboy ndi kuba ne online kweziri osobola okuba enamba online gisoba. Enamba eri 0762 830 329. 0762 830 329. Enamba osobola okuyitako ng'oli offline oba online. Osobola okunkubirako ng'olina support gy'oyagala okumpa oba ki. Osobolo 0762 830 329. Enamba yoso ogiyitako n'onkubirako banga olina kyoyagala okwogera oba kikasa kibanga kigatta ku sho. Lwaki wategese lugoba? Ensonga lwaki nategese lugoba? Wali muzaa lwaki nategese kawempe kuba kawempe munene. Lugoba nayo kawempe. Ensonga lwaki nategese kawempe? Kawempe eno ndi mwana we kawempe. Saazaalibwayo naye ntya. Nasomerayo nnyini kawempe. Uva P4 paka senior fondo za jini yaka angamu nana. Kati ya tengo manye bisele bisinga natusuma. Tuwa mune zi holiday. Tuwa mune zi holiday. Kati holiday zi bisele bisinga sadanga ye waka. Na vila angamu kawembe. Nyo. Ele bife bimbe na singa ngu kubeda mnyo. Kawembe. So ate amanyi gange we gari kubadi mwana we kawembe. Chichama zima. Amanyi gange gari ya umanye chitunga chino kuzamu amanyi. Zinganza bamba sokira bibuga na enze sokira waka. Sokira waka na soka mpiki nye mikisa diyao. Then nindi ukangenda mbibu ya. Bidu njiteo mtu yonzo kwenye umiliza mtikito konga kwenye. Mtu yonzo kwenye umiliza mtikito kwenye. Sokira daranzo kufu ubuto na yagala nga nyoku bila famous. Nenga mbana nisinga na gebe ya kuwaka. Nenfuka. Kati wenafuka. Nenga mba ha kati njeta kaya mno kusende. So kati. Yeso kujenyumiriza munti wenali emabega eki ebimu ku biroto byange kubeera w'amaanyi wadde kale sinna batuuka nnyo naye ninako wenda olugendo lw'okubeera w'amaanyi so kati kyenyumiriza munti vimu yange emu yatuukirira ekyokubiri life yange n'ekyukamuko financially kati wekyukamuko financially kuba nayagalanga nnyo okubeera nga financially I increase through entertainment so mbuuza kyekyo. So kunze bade kuboza abana bakatandika TikTok nabo abasubira kutandika TikTok obakifananyi ki ekirungi nga si kyakuvoola ggwanga si kyakuvoola muntu ng'omu
nga chinzo mu omuletera okufuna nga ofunyemu anti kati ekifaananyi ekirungi kwoba olabira nze because nze tompulirangako misango gyonna wali ompuliddeko misango gyonna ate mbadde nga mugumiikiriza mbadde nga mugumiikiriza kubanga natandika okubeera online 2021 naye tandisa okugifunamu 2024 kati imagine ero nebbanga nali nteekamu mbadde nsaba mu kyo baweeyo amagezi agabayamba okubanga tebakulabiwemula nga ggwe okikola tebakulabiwemula tebakulabivuola muntu kinnoomu kitegedde ekibuuzo actually relating ekyo with a law the social media law eyayisibwa mu 2022 8th of December yes related to that kakati kyolating ekyo nti following osobola okugifuna sijja kugamba nti jangozanye byenzanya oba genda oyimbe oba genda okole kino naye bwobanga oli talented gira mu ekyo kyowulira kyeweewulira because ojja kwagala ojja kubeera ng'oli muyimbi oyagala okugamba nti okufuna following oba okubeera ow'amaanyi ku social media olina kukola kyenkola wabula gwe gira mu ekyo kyowulira nti okisobola okiteekemu amaanyi okiteekemu obudde n'obugumiikiriza ojja kukifunamu bibiri kibi osanze mu TikTok. Ebibiri nsanze mu TikTok akabuuza ku kalungi ekisookera ddala wekiti data yantwala speed nakati nakati data menya simu ebuuza data wa Uganda ali so so expensive omanakyogere bwenti data wa Uganda ali too expensive whereby nti oteekako fite nerimalako eddakiika abiri kati whereby GB bbiri ndo za 15 kati GB bbiri teziswaa kumala naye ndisuwa GB ezo teziwera tezuwira so problem esokera ddala data ali too expensive so because so nobanga olina ssente naye nawe okiraba nti data wa bbeeyi si bwe kiri ya ekizibu ekirala kyensanzeeko kati naddala TikTok eyo basically TikTok eyo erimitinga whereby nti osobola okubanga olina content gwozannya nga mwetaaga katugeze skit ye nga mwetaaga okubaamu akambe naye nga sente ogenda fumita muntu naye logarithm era erina engeri gye oba alogarithm logarithm tugendera awo kati eyo kati bagikolanga kasita otekamu oba ene weapon vidiyo bakola ki okolaga omusaayi oba okolaga omusaayi oba omuliro vidiyo bagikwata kati vidiyo bagikwata of course jude waba ogitaddemu obudde oba ki vidiyo bagikwata kinyiiza nnyo ate ki disorganizing obwongo bwange nakikwe oba ogitaddemu time oba ogitaddemu ki babako ebintu ebimu onaye oba panki bupanki ngaolesi buti ngaolaga nti ogenda okuba omuntu basobola okugikwata tofunayo bantu bagyewakawo ne bamuza ku akawunti zaabwe gye bali naye nze mba nasooseyo dda kitegeeza ebyo bikoma ebyo bikoma yo TikTok ate yo bagikola webatyo nti omuntu asoosezaayo kontenti nga gwe wasooka omuteekayo owona aba tajja ddawo because eyo bagikoba balogalirimu kyonna we kyonna kiki bagikolanga kuliyeeta asoosa oteekayo kontenti atannabaayo omulala n'ateekayo bana ate nno ekyo tekibeeraliikiriza bwobanga osoose n'oteekayo content gw'oba olina originality owona aba tajja tambula era bw'atambula kiba kizibu aba alina olusobaka aba akyusizaamu naye gw'oba olina originality eyo yo TikTok ate yo bagikolayo bati so tekiba mmenya nnyo bwongaoba oli addidde content n'omuteekayo gwe musooka omuteekayo bwe musooka n'omuteekayo owooyo ajja otambula okusinga kuwona tolo bagamba kiri kimu obeere so committed ebimu ku byanyamba okutuuka wano nti was commitment okulemerako baneeremerako ate nera mugumingiriza mugumingiriza kikulu hadiships okutuuka hadiships ziba nyingi luno lubanga lugenda okutambula okuvaano
paka katuga mema sakango kozisa bigiri abisips oja kozisa ngo jasango buyinja oja sange bichupe bikufumita ne yango bango li committed nokati nino kutuke masaka kubigere muladi ukuka so chesoro bagamba mulereba gunikiriza ate mbere so so committed mulemereko ndoza bia bieliyo mulereba gunikiriza mulemereko mujja kutuka chesoro kubaga so oba chisembo ni data chicho kola abantu abantu bonna abe Kampala abantu bonna abe Kampala chona jinda de kawe benesi ya kola de kawe ndoboka ko because abanyumira bali areas zenja uro wali wabali nabweru wali wabali na masuba wali wabali ndv wali wabali machingi wali wabali salama bakola mwena bali bitumbe byenja uro abika wimpi ne bitumbe binanye obwali si nabweru na sana wa bakola mu concert yando emesose ya the best of them sister boni yesho yange esose katunganyambi atetandiki bina ku concert basaba bambi mujye mumpagire nakusomeze nga 17 mugenda kubeera onaku lwa kutaano alabye video eno leero olwokusatu mugenda kubeera lwa kwosankya alabye video eno olwokuna mugenda beera lwa nkya alabye video eno ku Friday kola leero jangu alabye video eno ku Saturday aigulo wasomibwa tumanyike kyabadde okyabadde massive nye kyabadde wano bwetomanyi nakumanya bakowola mwena mu konsati yange eno okuyingira zinye 15 VIP jine mitwale ebiri then table mitwalo abiri so bakola mwena bambi kukosa tia angene soka emili yango jigulao saa 12 baisawe emu shengenda kuwe itandisi emili yango jigulao so netalika sawe emu emu sista mwena kuli nyaku stegi sawa nya bagala nyo bantu wange bangale mwenye midwa online emia kena deyo nyenda kubate kekira oruombo nyenda dusa mkumula na kuzumezi na 15 kuro kutalo no makola mwena atira mbagala nyo bantu panga banda wanaba mpuliliza amanya ne doors m sister boy ni karibdaru smallest comedian sebutono stand up comedian akita influencer brand influencer menye chinde kichi temwina chemutamani banda abantu bange bakola mwena sijja gamanji 17 bana yagira 17 bana yugando bamanji eh amwezi kujjo nga babivudde ko da so it's this Friday rock town road no makola mwena kuwasi sivira ekawembe ukoba abantu be machindi abantu be salama abantu be ntere mwe namba kola kuba tikizo ya denga bazikulanga bava mu area zenja ulo abe kawembe bo ha bosho kawembe yo nakati ina tifete e kawembe yo bana emuswaza abantu be kawembe atemwe mukire kuba kati abe kawembe jukira kati ya jaga yalanja kuyingira emiliango tujikula saa 12 saa 12 inge emiliango jibigule shetani ke bayisawe mu stable nini ya ku stage sawa nya katona kama mtu je sawa je stable weni nyako stage ndishi watu ina wajia kuita tuina wajia kuita so wekela jikina umutu wa kustundu yaga ya rangena kuingine sawa na kati guave wala chiba beta no kela nofu na intebe yonga buchi alipu ene wetu ulita because wajia late ato ina wajia tula siwe chidimiti yo chituo ito ina wajia tula so kati wekela obu kingechi focho onyumiwe shoyo shoto wajita de kungumi tana vya ipe mitwari hivini tembo mitwaro hivini so kati bona watu kende jukira zino sente ndono kati zino sente wezibere ndono kutuma so kola chi okuzaa fudinga so mbade saba mukire mutule onyumirwe sho onyumiro gaiti etano zange ziwedde yo bechi ebiri kati toso ateka mitwale ebiri boteka mitwale ebiri no tuka kali katugambe kusawa nyanze kwenye nyira stage nune malirizo performinga ogenda kubonye midwaje sente zo zijabati ziwedde yo so Serezo zibate ziwedde yo nze mu boya kala serezo gwe yo magwe kire onyu mirwe ali ya beta okire obere mu ulirenga ye mutu fekte fiteria ye obe mitwale ebiri jiwedde yo tuse sete sabana abagendo baniriza nasula VIP yanga agenda kugamba tula wano ateria kona ko ateri so newe ba ordinary era mwe namugenda bela bulu twa settings bulungi VIP wetula ordinary webera then na ba tables bana tables weddewo so mbakola mwena unako lukutana alabye video eno unako lwaleyo lwakusatu okwose encya mbakola ajirabye olwokuna encya kukola ajirabye olwokutano owasatadde naye masako olime bulimi muwasange
okujja okonga mwine ibuzi bimumbuza ebisinga byonna ndoza bitotodde bulungi mbalamusiza nnyo bassebo ne bannyabo nga nze ndi musanyufu nnyo okulaba bannamawulire nti mutwagadde ate bakomenako ne mulusoga kuba nabebusoga bagenda kulabaabasi bagimukiriza babadde bacomplaininga lwaki tetwateese nambooli ne tubagamba mulinde omulundi oguddako bantu bangi abatebo bikitikiti tubadde tukuba abantu b'okunasa ne batago nga badduka abagamba batikiti baba bakomyewo tujja teekawo debate zekamulu era nambooli naye nga nze ndi musanyufu nnyo baganda baffe mwe bali kukusinga mutuwagidde nnyo nga buli woyita omwana kuliko the best of mssstabon musuubire ekingi twetegese tulirwedde bagenda kunyumirwa yinza nokutandika kumacyasho iyo tulirwendi oba mubasookebuza nti stabon atekatekwa tikitok atekatekwatte tumanyidde wali wali agenda kukola biki bulaadi tuli talented teri muntu akola kitu nga tali organize ng'osobola okkeera ku makya n'ogamba nti ngenda kugula saati oba prepared n'ogamba kati nnamu ekyesatu kyange nina ogula esaati kitegeeza oba weetegese ng'oletiyo omanyi weeyimiridde ngenda nti ngenda kugula saati kati naffe tuli beetegefu ngenza oteekawo sheno oba kumesa kyeno nga ndi mwetegefu manyi kiki enjokukola manyi ki ekyetaagisa so kyenkola nkimanyi genda maaso n'omukyala ate nasanyukira nnyo akusanga mukumu n'agamba nti banne yakaana kasiru ako kituufu aba akumanyi kituufuasobolakuwangala mukutegeera nakikabiri era nga mubya nti stabon kigenda kuvayo bannaayo kaliddaalo mugenda kukirabako nayekyobusiru naye nga bambi ate balirawe ngenda okwebaza nnyo basaponsa baffe mwebale nnyo mwebali eddala ate nga twongera okuwaniriza okubantu balabako ku lunaku lwa show asookera ddala amaru junior school somero lirinsalunankunga eyomu ku siponsa yasookeranti stabon simabungi kasa ate naye soolagaana kuwagira addako mu studios ekawempe bambi tukwebaliza ddala zuula chikeni musaniya wandegeya webali nnyo omukwano webali eddala ajaosalinga sheno social properties webali nnyo taata webalira eddala kireka kamuli roadi webali kusupportinga sheno omukulu kim perfumes ye main sponsor wa show taata tukwebaza nnyo tweyanzeege webalire ddala ddala beba sponsa abo abatutaddemu ku nsimbi onaali wano mukagundi akatono yatuuka leeta naye sente tukyetaagayo ku sente tezinnaba kuwera bulungi so kati tukyetaagayo kka ku kasente ensonga lwaki ntaddeyo konsati eno omanyi gye buva ne gye buliraga newoolibeera ku online ebbanga n'ebbanga omuntu atuuka ekiseera n'abeera ne dimandi eyo nga ayagala akulabeko akitegeeza bw'ayagala akulabeko obeera katugeze ki obeera product obeeranga product etanayingira katale naye nga product bagyogeddeko ekola bweti ne bweti katutuuka ekiseera n'oyagala product eyo ogirabeko so kijja kwetaagisa okwate mu nsawo yo product eyo okoleki ogigule so nange mbaddeko nga online ebbanga since 2021 this is 2024 kati abantu nange babadde nga badimandinga nti stabon mutufu twagala otegekeyo kukusho kubanga nze demands zibaddengawo nga bantu bansaba sho abantu nga bansaba sho naye neŋŋamba time ejja kutuuka time ejja kukola ti buli kintu kiba ne time yaakyo so kati mu industry eno tulina ekintu kimu nti kkiriza gaana olina okujjako ku ground newolibeera online ebbanga n'ebbanga ojja kwagala ojjeko ku ground kati nze neŋŋamba nkifunyeemu ntya so kati nange ninga product gye batunda nti abantu okwagala okundimandingako okujja kabansasulire bakoleki bandabe so nakiteereddewo ku lwensabayo abantu kuba babaddengawo baddeyo stabon ife newe oteekaku etaano naye nengiteekawo sanyigiriza nnyo nsawo y'abantu sanyigiriza muntu wa wansi buli muntu agenda kuyingira oba oliwa waggulu oba oliwa wansi mwenna mwena mugenda kuyingira that's why show ya layisi eri ku 15 basaba mwenna muyingire vip eri ku 20 then table 20 so ensenge yantekesezaawo sho nti ebaddenga dimandi y'abantu oba ekibuuzo nkize bulungi tinga naddala omukutu gwa tiktok kati nga gwagubeerako ennyo abantu bangi nnyo bavuddeyo ne bakolerako abamu bawemulirako abantu what's your take kakati kiriwo ekiti ebiseera ebisinga katonda abanga akuwadde chance okikozesanga kati katonda abanga akuwadde chance n'oweza folo ku online kikolemu ekyamagezi baking gyogifunamu kakati nze mbadde nga ngifunamu nfuna obulango nfuna biki biki naye ntuusa ekiseera ne ŋŋamba nti ddala ddala wemba real artist nga ndi artist nazaalibwa kubeera artist oba entertainer
chine dadada chine tagiso kubira ko ku stage tichine tagiso jigo jibe nako so kati abo katonda aba wachasi wakatonda ya kuwa chansi nilofu miraka abantu ngo ofuna it is okay ne katonda aba kuwa chansi nofuna olobera famous online no bango vumira ko bantu ngaito so achifuna mu deni kati yao wakuba bali so kati nze chansi nino kujikozesa chansi nkujikozesa mwembera wamanyi ku online ne ground kanji kozesa. So roku banga time yange wena tukiro kugwa ko basija jibira ko sija kubira ko paka paka icho cho shwa di wali wa balala ba jio ko jamu kirize mu gani so kati nange time yange gwe ko bagamba ha stabo ni time ya kola chi jiko zesa gwe chimuzo chize mu runja ngai chibuzo ba ya bane mwe bale mwe namana abatulaba na bagala bichi tukola musibe mutya mina je mukola mujye bale ko jonna je muri ora kula ilo wetu liwa neno era nga itwa bagama 17 amanya ze BTM promoter na ze mutestesi wechi ndu chineno wazo kunyoma size yo gama nade sulugusa jogombo kuti dimgongo mugongo dimogazi no kwa dimu size njo kwa kwenti tuchimanyi bulungi 17 chigendo kubelawo ye mwana mulenzi ono MC Stabon Kalidaru nga concert yesose nolwecho samu na banamulira bali waneno ngoye muzize mbonyo tuwagira ne kushye nsubira kudamu kubara bako era nja kuba musanyu fo nyonyonyo okubara bako na abantu mwe na bali eyo tubagabula ku ruwedde yo lwako tano this Friday Kalidaru okola ba ku TikTok na akosesa nofa mujeno obutambala babi mbagede mujeno obutambala saka mtu akira kuseka akabe okwate ate kitambala kyemeza kyogero ko simoza kubazo nseko alinga pachikoze mixi elogenda kuboseka obochi asika boti nga atiri paso wote ya kuba obodi ona Nathan inakuba obodi ya wasidiki vocals I kunkumi no meka enkumi zezi tano twagabu debo gabuzi emitwala ebiri VIP table tutya kumitwala aga aba tables banaye abaga bookinga haro kuna simanya lwa kusatu mbasasa disimanyi wa kubatuza simanyi wo mpozi kama namuli mina chemumbuza sina nyo bingi byakogera kwa nesunga bwesu nzisho pozinga mene che mumbuza chona chona nya nokule inona ya teka yire ike bo go bana zikini sibo kunywa mazi ga go se bo so jo ganya ho ya bana ama jiro ko shuti.